Shot 18, Geoffrey Serunkuma comes on for shot 27, Robert Sentongo. Wagaziwe mutulaze tubasaba ne ku lwokutaano olwo era nabwo mubuleete mu bungi bwe butyo mwebale nnyo mwebale esanyuso olwa ffoomu ya ttiimu oluvannyuma lw'okuluzinga Onduparaka tetwajja ne tusobola okwesitula ne tuteekawo omutindo ne tugoba emipiira ebiri mu bbanga lya nnaku ntono muzako Vipers namaze okusamba express nayo ttiimu nene olwooza kino musobola munagu approach namutya tujja giwa ekitiibwa nga Vipers y'amaanyi naye tetujja giwa kitiibwa kisukkiridde tujja gendayo nga twagala obubonero busatu.